Munyomu muzabiyokola bebide wonzendese Mumanyi nyimba vya masanyu Ngate muli muno kuyiga Akati dese vya kasuku Akabenjo mwafirido mwimi mbazira dewa Manyidu wanga bebide ukagude ukusa kubinemo Ngabucha Abadda tamuli ya mbotoka Ejikacha supakasito mnamba UAY Bebide kubina satu aranga yabadda wa Kampala Natumigene lulina ba UBH Lukaka tanubili XM Ibadde tisomuse nyungine ibadde vya masaka Ngeda Kampala bitundu UBH ngira Talimu Okusizira ku Derek Ssebunya erabidde ku ndagage omuyimbi abadde avukisa kimamagate atamidde agambye nti bakoze ekisoboka okutaasa obulambu n'ebigaana tulwanye n'oluggi okulumenya okusobola okumuggyayo abantu abalala bategeezanga betasuse kumutegeera nti omuyimbi wabula afiiridde mu bulumi obw'amaanyi mbeera ebadde ya nnaku ffe tusoose tutegererawo nti muyimbi naye oluvannyuma nnyo omukazi avudde eri n'agamba nti oyo muyimbi ono Baby Deo Star Ya yimba kawanga Sobe ndi bibereteru okufa Checho Tubona abututuse aliyawo tujegera yani ane byokunywa checho bisipigera ke badi ya mayi bakendeze ko praxi batusinganye mu moto kawanga mulimo mwenge mulimo ebiragalaga bingi wetwafunda osino tuwaka tufuna emiguwa Ndusibasi bayi moro kange mujigide yebigere bandi bandi basobadeva baba ko wanyi baba loza bolo yakayoge njo kutachibate chimu wangu wetaraja kubo funda obwenje busisera fetkolera no kubo na ebisiba bayobana baba boda abaji Meya wechengira mafia soruka gam akungubagide muimuni chokana sabam yunureka ziyorugudo kubalufunze yaonyezo wa boda tiyo bulamule kukola chi yakugenda kitalo nnyo nnyo nenga awantu ano bazonyo wakuse katira wakafira wabantu banji nnyo nkubira yunura omulanga okugaziya ekunuru kwali nofunda nnyo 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 asimene basere buli jokufuna avuga kubengiri bakola mechiro bakuwa nyom batuko wanye kiro ku stage ano tuvira ko saweza bali hata apa kuimba wakati obuddo obo baweta ago kuno omuntu akuvuga banga oteko kubanga aizo oli mukowu obanga oli motulo ekimo ku bibiri tugenze okugwanika mulago omulambo jigwa twali doke kebejibwa nga tusanze wa bayimi ne mikwano nga bali munyiko lokufa kwa Baby Deo Ezira kagwa badde akulanga banija badde wo nga babera bombi mu nyumba tegeza nti dewa badde yakendeza ebyokuyima nga etandika okujjanja babantu mu ngeri y'ekinnansi ategeza nti buli kadde abadde afuna okulabikibwa nga bw'agenda okufa kati dewa badde ayina empewo nga zaamusindikira dda meseji dewa badde wamanyi ngate sente weziri naye muzali abadde takyayimba nandi nga n'otukubye essimu ng'otuwa obukadde busatu tetujja kuyimba mpozi ng'oli mukwano gwe nnyo kani agamba kite tunoonya sente tuzirina Agami ndo unako lecha adeba teka teka Ogena mcha lechi yoni Asimenta na Mwali ziki buwa Anti deo ba na Uganda Tepa mfoka singa konyo Na yaba dayi no kumanyo kwenja uro Yensonga rwa chinka ba mutima nati ndi musanyufu Waba deo ya fada chichitufu Nanga tusikole intana bichi Tupali tugena anchi ya kujisima chiyoni Una labu daba chala ute ntata kuja Tipakali biya bugaga Iranga nabana Bondaba manye Abaita ina mukazi waka Abana badde umbamanyi ebivugaga bya deu umbimanyi kati eche nnaku kibabere bakazi be kibabere baganda bitwali amanyi chabugaga cha deu namataka gebichi byo nabyo nazi manyi webiri omulambo gwa Baby Deo lujidwe mulago ngutwalira ku National Theatre okumukungu bagira nti bagedo okugujja onako olwenkya ngutwale wekiyuni mubende yagedo okuzikwa ku Sunday mwenda mujja bayimbi banne mwenda bagala omula bako mujje ku National Theatre Baby Deo ajukira oluyimba olwakasuku luyayimba Nakapembeleza kawanga yogeranga mbie Edi Tamale Nenu liyati na mage wakisa kide gulia ino Rao Kede TV Kwe kundika supu nega musobera Kalabese mufundiri tenga